Lwasa. Ongamba ki? Ogamba otya? Gyetuli oli otya? Okimanyi gwa trendinga olwoba na social media. Trendinga mu ki? Akatambi akafulumye. Tukubuulira abantu akatambi kako oba. Kaakati ebyo abatalina mirimu oba batalina mulamu byo bigenderako ebyo bya Buseegu kati nyinza okuddaawo era njogere ku ebyo Akatambi kano si kako. mukaba kange okange ndowooza Akatambi kano bakwata tomanyi. ali simanyi Wali tomanyi. Obukodyo buno Lwasa wabuyitira wa? tomanyiira bukodyo ki bukodyo ki buweegeza bakuwadde Why? Oyagala okumanya Lwasa obukodyo buno wabuyitira wa? bukodyo ki sebo bukodyo ki obukodyo bwe twalabye munnange omukyala ng'omukyesera okuva emmanda okuva engulu gino nango experience olina y'amaanyi. naye nze ndi musajja mukulu sisobola kwogera ku bintu ebyo okugyako abo abasirusiru abakwata ebintu ng'ebyo ate n'abo ababiteekayo babisaasaanya so sirina bingi byakwogera n'ebyo mwalabye omuntu yenna asobola oddugwamu mu nsonyiwe. Ebintu bino babikutte naye mwabaddewa era mukyala kyono abagamba oyo mukyala yekali battanyi w'e Masaka mwali naye Dubai. Ebintu ebyo byaliwo dda byaliwo biseera bya dda byaliwo biseera bya dda nga sirina na mukazi waka byaliwo dda byaliwo dda. Lwasa kino kirekawo amakaago omuli n'abaana b'abakulu. Amaka gange nga tegalina buzibu ki sebo nze tompita wa layisi abaana mbaweeredde buli mwana alina diguli Tebiswaza famire yo abakazi ku bukodyo gy'abakazi bamutwale bamuyite muwala waabwe akomewo sirina nyo kyamaanyi era nze Akatambi sobola nakuddaawo kukalowoozaako kuba ka Kiseegu tulina ebintu bingi nnyo tulina okulowoozaako oba okukola. Lwasa tukimanyi tozadde abaana bakulu bakulu balina bakulu jjojja abakyala ku buko nayo yennyini buuza kireka kifaananyi ki eri kakati ekyo kyafulumye nga ndi mulema Akatambi akafulumye twabadde balamu oba balwadde balema wadde mulamu bulungi ng'osaza bulungi kakati komaawo weraba sina kyala kye mbagamba kirungi ate munange omukisa munene omuzadde okutegeera mutabani we timulamu kati bisira kye mbyogerako. Lwasa totidde kufuna bulwadde mu ngeri emu bena kuba kiraga nti muneege twabadde nabikozesebwa omuntu yenna byakozesebwa nga munaye nvaako gwe nvaako toba wadde nabikozesebwa wagenze n'emmundu ng'emmundu temuli masasi muganda wange ndeka emboozi y'ebintu ebyo mbadde saagyogerako naye nga yenze abakazi abasinga tebalina magezi bulungi. Omukyalo ono osuubira mukolera ki? Ate mukolere ki bwate bwe yakula? Akatambi kano kateereddwa era kazze kati okuteebwa. Sina kyejja mukola abeerewo atambuza obulamu bwe naye ntambuza obwange. Tulina kyoyinza mukola. Kazze kati okufuluma okutuuka ku mitimbagano. Ndowooza bambi oba yafunyemu ebbuba oba biki alayika alina ebyamunyizizza n'asalawo akola ekyo. Naye nga ono kali basanya bwe tumanyi mukyala yeekuba ttaka w'e Masaka. Yoyo ndowooza omukyala yoyo kali batanya eyeekuba ttaka yoyo ogenda mumukolera ki? Kuba kino tewali lwaki ogenda mukolera? atambuze obulamu bwe
n'ebyo biba bimuyamba nabyo bimuyambye naye nze tebirina kye binyamba ate tebirina kye binfiiriza ate sina kyensalwa nze ndi mulamu nekola emirimu gyange. Ate bulandi ki bulandi kikyotegeeza ndi mulamu nsobola okulya emmere era nsobola okukola ssente saala kirala abanjagala banjagala abatanjagala bandeke abo balalu kati gwe mugende mu comparinge kimala kuba amasimu ge naakafuna ag'abakyala abaagala obakolera ekitunga ekyo bayitirivu naye lwakuba nze ndi musajja ataligendera ku bintu ebyo. Omukyala Angel saa zino yali maka oluzya bino ebintu bwabiraba oba olinga mwesasuza mu ngeri emu oba endala ebbanga lyamala nga you guys temukwatagana obanga abuze maka ogezaako kumwesasuza. Tonziza mu ebyo bagenda agende tonziza mu ebyo. Oli mu kumwesasuza tugambe tukyo kyamwetaaga simwesasuza naye buya oba alaba awaliwo wabaddewo okufa oba agenda agende. Ekitegeeza ebbanga lyonna lyobadde nga tolinayo obadde omwezi obadde oyenda obadde omwedanga gw'obimanyi ebyo era gw'obyogera kati sibimanyi gw'obyogera kati simanyi oba yakalabye bwe kalaba kalina kikayamba eri obulamu bwe akatwale bw'olaba kalina omugaso gwonna omusajja omufumbo twala eri n'okwatibwa ng'okola ekikola bwe kityo twala eri naye ate mubivaako ne mufuna mukola emirimu gyammwe mulina emirimu mingi ki ekigenda okubaayo mwandi bivuddeko ne mukola ebirala ebyo byayise bigambibwa nti Akatambi mwabikola lusente wagenda e Dubai omukyala bamutika n'ogenda naye e Dubai kali basanya wandabako nga mutwala e Dubai era bwe mwali gwomanyi omukyala Angel tanayogerako nawe mu nsonga eno ayinza nokubanga yabiseddeyo Angel ate nga yaliyo gye mwakolera ebintu byammwe yabisanga mu vidiyo mu simu yo omwala yakulikodinga yakozesa na simu yo yamala n'abinsindikira nemugamba bino okoze byaki mu kubinsindikira ate simu yange tebaamulooko eri free omuntu yena asobola ogikozesa siteeka looko mu simu. Kati Angel yasindika ebifaananyi ku social media bwensuubira abasiru ne mufuna chance esirwalira ddala naye ayinza okuba yabisindika bonna basobola negolaba kisoboka ekyaki ekyo okwata akafaananyi okabibi enyo n'amaanyi kisoboka entegera y'abakyala togimanyi bisoboka ebyo byonna kati alina kyeyakunyezeeko ku eyo vidiyo tananyega kale ngambe ki oyagala ngambe ki vayo tebakutomera ssebo Lwasa omuntu ayinza okwebuuza nagamba Buseegu ebintu bino Angel yali tabimukolera talina budde bwabyo kuba naye munnange ensonga naye asobola ozikwasaganya akata Angel bino ebintu byakoze omukyala Angel tafunangako chansi ze kubimukola lwaki oyogera ensonga lwaki wagenze ebweru nga waliyo omuntu omulala asobola okubikola saba owunzika interview eno nze sirina byengenda kugamba byewalabye byebyo nange byenalabye Akatambi keko era omukwano